Tuli ku Uganda ne lifestyle nga mwebale kutugoberera obulambo gamba ki ngabe mumanyi nti ebiseera ebisinga abayimbi munadala mu Uganda ne munsi ez'enjawulo kale beegumbulidde ekintu ky'okubeera nga bayingira mu bintu bya fashion and design. Lwaki? Olw'ensonga nti ffenna abambazi oba namu abambazi ebiseera ebisinga abantu bagoberera nnyo bastazi babeera bambadde. Emisono egisinga obungi egy'enviiri giri promoted by bastaz. Akantu akali famous ennyo kejjukira akatrendinga koko ke kaviiri akasalibwa Ronaldo Dalima mu biseera bya 2022 mu World Cup. Ni katrendinga nnyo because yakaleeta. Nviiri nyingi nnyo ezitandikiddwa bastaz era bw'otunda ebipande bino ebeera mu saluuni kubeerako bayimbi ba Jay-Z abo bonna b'eminemu. Bewa design zenvi kwe tusinzi ya nafu kusali zafe engwe singa zambalu wa bayimbi nefe ndio kwa tuzambala. Sindi sanyu asazeo akosefa fanbase jalina umewele wa syndicates umewele wa kukiza mungo ni muyimbi ebisele bisinga bulicholita kukumarket baba jachitu wala kuwanga baba antubo engwe zoyambala bafanjo soko zambala ebiwe siga biba soko bebebe siga bulichimu asazeo watandikewa jibaita Sindi cosmetic shop. Mwagenda okubeera ng'atunda skin cleansers, mwagenda okubeera ng'atunda moisturizers, mwagenda okuba ng'akuba makeup masks n'ebirala. Agenda kuba sigama masks za gundi za zine za porozine body masks ez'omubiri zibakozesa okulongoosa ensusu. Agenda kuba zakozesa za yagenda kuba bitunda mu Sindi cosmetics asobole okuba ng'apromotinga ekyo ekintu kye afunengamu akasente obw'okitegeera. Ono abayegase ku Sindi abayegase ku Spice yatandikawo 32 stores etunda engoye. Abayegase ku Shiba yakozesa erinnya lye n'akola holic parts ne baleteracy. Abayegase ku Stabwa aina engoye zibaita Stana Fashions. Abayegase ku Dana n'abatanzi Florence abalina ne Florence abalina engoye zibatunda. Abayegase ku bayimbi banna abalala Basheri Matovu abakozesa amanya gaabwe okuteekawo amaduuka agakola ebyo. So naye asazeewo ayingejinge mu bintu by'okubeera ng'apromotinga fashion naddala mu cosmetics asobole okubanga ekintu kino akifunamu kubanga olina balina fanbase esobole okutandikira ku product ze z'abafulumiza omuli ebizigo omuli n'ebirala lotions byonna byonna bye bateeka ku ground to make sure nti obulamu bwe busobola okuba nga butambula bugenda maaso. Abayimbi abasinga amagezi bongedde okugafuna n'okweggula obwongo mu biseera bino bye tulimu. Ebiseera bino bye tulimu naddala bye bayiseemu ebya lockdown nga tewali ndonga emabegako abayimbi babadde too dull nga balowooleza nnyo ku kazindaalo amanyi mu kukeera ku makya kuyimba record yimba paka batuse ekiseera Museveni naggalawo emiziki ne bajira okufiira amayumba gaabwe for 6 to 7 months nga teri muziki kutambula. Kitegeeza ki nti bangi bagudde ebirowoozo balanse okukola bizinesi ez'enjawulo okusobola nga zibabiza. So mwenna abasyndicate sina bamukkirizaamu mujja kumunoonyanga mwagira Shiba Holics ne mugula parts ze namu ate mugende mwagire munnammwe ku Sindi Cosmetics ate musobola okuba nga ekintu mukifuna bwe butyo bwe gulinze wasemanu.